Cruise exclusive katusinzi de one man no. Kakati yechili mugwanga kwe kubanga ate ni ba vixen na wati kati bakuba mulanga. Nabo baleka baagala kukasente, baagala kuyambibwa ensonga zonna zonna. Kuba nabo bagamba muviri z'abayimbi babeeramu ate balaba abayimbi babeera bidde. Omukulu Dr. Jose Chameleone yagambye bwe bayita abayimbi, abayimbi nga bajja. Bwe bayita oluusi abayimbi ne ba vixen ate nga bajjiramu. N'agamba baba bayise bayimbi. Kati ne ba vixen nabo baleka bagenda kukola ekibiina ekyabwe obanga bakiyita vima. Vixen's Association. Vixen's Musician Association. UVA. Oba viandi. Hey mama. Hey mama Ravampino. Tulibito VIP demo. Nenda la hii. Okay. Wow. Hali. Tuzze wana side za wana. Amanya yako ni video zoba demo. Amanya gange nze Sandra. Sandy K on Facebook, Sandy K on Instagram. Na rimba deko mu video ya Dangerous by Caesarus. Na by Bebe Cool, Check a Center Ola by Bebe Cool, Jubilation by Kenzo Nyingi. Siso wola zimala yu na yenge chinde so wano ni waganda wa ange kusaba kubuyambi. Komao? Hey, amanya nedobo ziba mpita soda. Soda wabachala? Yee. Omusandi kile atali musandi kile? Biona, wataba kumukolo uomerwa. Ogenda wevuma. Toso wola uomerwa soda wabachala? Hey, ogenda wevuma gabana iguno mukolo chii. Okay. Katuwe study bisingate binyuma. Okay. Yes, sir. So, Kakati, video chii? Video nyingi, za Caesarasi, video nyingi nyingi za single latest. Ulipuna bomba. Olivixen, yoba dancer? Nzengi vixen. Olivixen? Yes. Katso kutumare yenu. Amanya gone video zoba demo. Amanya gange mita Leila Boss Queen ku Instagram. Leila Boss Queen. Yeah. Sento zilina. Nedda la just say. Video jemba demo geza mu radio and we so Galio. Geza mu Latinam Galio Kapande. Kapande? Kapande. Kapande gundi. Radio and wa makati nkujuki. I mean gundi bitus nkujuki de wanyumira nyo. Never well. Wow. So never vixen ba amanyi nyo. Basajja ba amanyi. Na oli vixen tata. Waji sebo. Yes ya, vixen. Di vixen sebo. Yogera video zo bademu na amanya. Bade Jordan official. Bademu video ngazabu. Masanda. Tochuka. Ne feeling ya gunedi. Tochuka rani. Choza ni beki. Gwe tochuka. Okay. Ya amanya nedobozi nze Kasibante Ronald amanya tegachuka iranga ndi muzanyi wa film ndi vixine mbadde mu videos nyingi chigwa lero ya mukuru ka million Jose waliwo ya vinka the latest ya kafuluma waliwo videos kali nyingi then katife tujakudira kali sanikira no ku omu kubami abachiwomye mu mutwe buzibu ki obuliwo obuzibu obuliwo njagalobere mu mbufunze aha obuzibu obuliwo nti njagala nnyo tukwatagane kuba abantu bangi kati sofa industry egenda mu myaka emeka ebiri naye abantu bangi bavuddeyo n'ebibiina naye tebogera kuba vixen wayo bandi seba model abera mu ki mu video natenga olumu bebaletera ekintu kino kola ki okunyuma olina agamba ne kivaayo bulungi ne ati yenakola ki akirimu kuba kati nze mulimu abantu abangu berera nze nganga ninamu n'abakadde kuba nze time ya etuuka ne bagamba ne batandika okunkubira amasimu soda olina yakatambula soda olina yakatambula nabo ne bakubira n'abalenzi bakola ki ne bakubira ne bagamba banaye tukole ki watire mutulabe kwa tumanyi banga ki loko dawo jagenda kola ki tumanje tulaga tukwati na ogenda okula ebintu byangira kola ki kaluba kuba embera fenda tukola ki tugira bate embera abantu banaje bali mumbi kati kwe kuvayo nzenga
nengamba kune kuba nange abayala si wanowoka kuba tuli banji tuli banji. So basically mwagala kuyambibwa kwagala kuyambibwa ne kirala njagala nnyo tukole ekintu ekitugatta nga ba vaccine wa Uganda nga oli waba aina ayagala ba vaccine aina watu kane waba muyimbi ki nga aina watu kira cho yagala kinsinga okwagala nabano kibagala. Okay, back on the yogera. Abayimbi abamu bavebweru nga they need vaccines. Then they get a problem of getting vaccines. Naye watu batufunye nti wano wetusangibwa, they can come and meet us, ne tufuna abantu babera betaaga ne babakozesa n'ekirala. Engeri endala abayimbi gye batunyigirizibwamu, tebatusasula bulungi. Abayimbi tebasasula? Banga babawe ekyetaano. Video shoot you go for 50,000 over 100 bob. Naye ngezo sente zigenda kola. 100 bob wezo, anti awo. Yokola kenjala. Eliyo mulala kitegeera 100 bob. Mtwalo 10. Emitwalo 10 ejo inokola kenjala, inokuchusa kenviri. Ngoye zoba demo eno video sise bakoga mu video endala. Tuina families, abamu tuina abana, basasula bubi okwaliza wamu. Ani abasasula bubi ba video director baba yimbi. Yena bela kuyise. Kuba olumu director yakubira, neera yala kisero olumu kisigala kye kimwe naita kusasula. Oba nagamba nti kankutereko half on the phone ndanjazi kuyise. Olu half akwaddeko meka ebiri kitondo. Olu akwaddeko ebiri. Ogenda okozesa transport wasibye olya Rolex ne Riham soda oba amazzi. Baba wa Rolex. Ezirimu butto. Kyemwesala. Ne tuvaayo nga video zammwe zinyiridde. Nga tebamanyi bantu mbeera ki gye tuyitamu. Gye muyitamu. Okay. Omukyalo nno naye alina okwemulugunya buzibu ki naddala ku bayimbi. Abayimbi abamu oyinza like okujja mu shoot. Otuuka mu shoot omuyimbi n'agamba awo simwagala kuba muto. Sekati hapa yabade mu video nyingi kwa gala muntu mula naleta omuwala gwe gwagamba mu mulungi kuye ate ne nakwata transport nagamba director oyo mwe mtwalo amuzi waka nsigisi ne simwagadde nze nina vaccine wange okitegeera ate bwe tuba tusaziza mu video zendala zebade zibasuze that very day ne tugamba katukozeseyo okitegeera kitumalamu amaanyi okitegeera kyokka mu kaseera kano tebabajjukidde kati gwe abayimbi bokoleddeko obakubidde ku ssimu bagamba embeera gy'olimu ogezezaako bakubira yadde n'obakubira abamu babagamba. Of course, abamu nibo batolina bakubira. They see the situation you're going through. Abamu babera mikwano gyaffe naye nga tinasooka mugamba. Tuina abayimbi abasinga mikwano gyaffe. Naye tebasa bukadde lukaaga. They are not even talking about us. Nti bane tujja kuwaako ba vaccines nga bataano. N'omuyimbi omulala naye anoonyeyo balala baawo. Kitegeera? Ekyo kye kitulumye. Tuli kintu eky'amaanyi. Omuwala omulungi okufuna omuwala omulungi n'omuteeka mu video it's hard. Okitegeera? Tuteeka beauty yaffe ba family ne batwegaana. Abasajja ne batukyawa bakukwatirira. Abasajja babakyaye nga bagamba ki bonga bonna babakyayibwa abakazi baabwe nga alaba omukazi amukwatiridde nnyo mu vidiyo ye tamanyi biki byaddako after that video ki kye baakola togenda bimunyonnyola byonna muntu abitegeere to decide zeno black and beautiful mwana atali nnya mu kizigo naye nga ataasigala ku nakyo buzibu ki association twagala certificate cause byonna byonna ebitutuukako ebitunyigiriza twetaaga tubeeko gwe tugamba nga gwe bwova ku mulimu gwe olina ebikunyigiriza nodde waka n'onyumiza ku mukyala wo naffe bwe twagala kosigenda binyumiza muzadde wange agenda kungamba biveemu naye kati bwe tuba n'association ffe tusanga obuzibu omuyimbi akuyita n'okola okuva ku makya n'akugjawo kiro n'avuga emmotoka he n'agenda n'osigalawo n'ofuna owaboda tomwesiga gy'ogenda oyita mu nkuubo okitegeera batubba babaleka mu kkubo ku vidiyo kutuuka wenyine ku seeti wakulekawo nagamba genda olwo ki ekikulesaawo nedda gw'omaze okola kiwedde tabadde akwagaza kiwedde naye twateesezza nzikedde ku makya tosobola kundeeta ku makya n'onzigyawo kiro saawa nga 4:00 still on the same money ngate kwenyini kwengenda nokola musasula mutya era mbwe muba muteesa ku nsasula yammwe muyina we musayini nga temusayini nga bakubira kasimu sente musayini just companies waliwo agencies ezikola ekyo naye kati fo kubeera nga oli independent you're a sole vaccine
tolimo agency yona yona gwa safaringa all the repercussions bakubulya sende zogenda ofuna olya kugamba nine mitwale tano mga sigenda zikolele zonto no nagamba kale nyongeddeke ebiri no gamba waye ndi wakantu de tewali chenkolo chitegera kangena list efune zina sente efune ko zente ka ko ne lanche akuwa Mo video yo onesigisizo mulimu gwo nange nikwesi senenzija kati we have to keep that relationship business wise we have to keep that relationship because ogena kunetaga some other time batu gamba mbunamwe chibawesa sente ezentono ate we mtu ukeyo ku video shoot ngate mtandiko kwagala abayimbi ogenda na abayimbi ewaabo waliwa abawala abanonya that fame gabali desperate Negative. We have ambitions. We have goals. We have goals. We have goals. What's your goal? My goal is I sing, by the way. You're an artist? Not an artist as an artist. A recording artist? No, I sing. Personally, I'm not waiting until you sing. I had started singing, but then nature kanga ndaba chigenda kunyigiriza, you know, producers, you know that saga. Kati ngamba, let me do this, dancing and big singing, mfune this platform, mfune the connections. Kati that is my goal. Na tenga within that goal, mba jagala nchifune mfune sente, ngende wa producer, nga ngenda musa, surata genda te kusaba kusoba. Omiembi ya kwanye, konga mgenzo kuzina? Nyo, banja babi kola. Manji. Omuno nakugamba oba oganye. Eh. Genda. Nakubira vixini womula. Asobola. Bobo oganye okola ki? Okola chayagala to fulfill his personal desires. Kati okusinzira kwebyo byayogedde. I want to be me. I talked to my brother. Kubate bakaka. There are also people like you can explain to them about you. Bugana nga bakuleka yo kushoti. Abasinga. Abasinga. Abalala buta kusasula. Tusinzira ye ku vibe. Kade mwako bulungi. Abasinga ayinzo buta kusasula. Olokuba oganye. Nga sende ze yabadde oba mwavudde nga mwongedde mitwalo musambu agenda kuwa ke mitwalo ebiri. That's your transfer. Because oganye. Yeah. Era ba video directors abamba lumanyi twaitu yasizako ne cameras zabo rabuta tusasula ne lens ne tugenda na ze waka wanje yeah lens mugenda na ze waka tuna nyinji sasa wala omuntu atuke sawa nako akwade chetano akulisiza Rolex na mazibashi era ko tukuteta necho nga cha bulumi nga kuliko ne transport akugamba no kugamba sente zili waka tugende waka je zili nga tesize wate sereza kino kindo luchiri mu Africa fe nga Wale ni banafa abaliye. Ndu kiri mu Afrika. Bakuba ndi finga fa abali wanfe tusobodde okuvayo kati sawa zinene na maudanso okola ki? Esolo tu sensonga zino. Wabula abantu banji nyera ne bonawuna je bali fe tubakolinga bajje tubere wa mtu bere kimu. Okay. Kale ngatumaliriza omuchawe oyo mweya akagambo naye ayogere yakagambo kamu kisingo muruma. Banange embera je mujje lina jana atula. We embere mulumye nyo. Banaeze chininzo gamba. Hey. Nkabila mukulsa limsale.
atuyambe nafe tukolechi. Walio wade mu video chimama? Walio video ya Badman Denzo. Badman Denzo mkambwe? Yes. Ndi njagala muganda Rolim. Yes, narindu wade muna ye. Nafe banaye batuyambe, batuwa kusente, ushitagela. Batuwa kusente na efete, batu balanti na jie tulinga tefa wabakolela muzu video za ushitagela. Mwamu kola mu video? Yes. Okay. So, nafe tu ino baliwa. Ani ya koze ka make-up unukula hiyo? Ya kaya koze ya kosele kumedi. Inze mkwano. Wake koze yeko? Yes. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Enamba, yonayonayonamba yonayonaje mtolo gabo musingaba wabala baku mbidi yenu. Enamba 0 8 0 7 5 3 7 6 9 1 9 9. Jidemu? 07 ngenda bawe namba 2 yesoka ya Airtel 0753 76 91 99. Ya MTN 0781 96 76 80. Okay. Kale ebisinga kawo mu binonye ku mikutu jange ejenja wolo cruise exclusive Instagram Facebook onawona nenga bana bwana ni bana balenzi betago kuyambibwa abetago kwati wakumukono abayimbi banji nchiwa bana abagwala babayide mu video za mwe nyinji nyo okimanya omwalo omulunja asolobera mu video ne yekola ebintu ebinyuma video ne tambula na yate bambi mkasera kana abasinga abayimbi tembajukide bulunji nyo mwana ono yanyumira mukapande era na mulaibu entinga mujukira mukapande divo shote ya kanyamba ya mwana gamba na wali fixing Gamba tu yambe. Batu yambe fena. Batu yambe fena. Chechi wama. Yambe fena.